Sobuddeyo bwanga nkyali oli omulemezi ow'edda, babuzeeko ebbanga naye bambi mbalowoozaako nnyo. Era bwe mbeera ewange mu mbeera mu birowoozo ntakera, mbaleetereyo ate bino bantu bange ebyo ebigere nno bino. Mundigirireko abo bantu bange nze nnakubye ebyuma, omwana weeruweeru mbalage ntiiro yo naye eyinza. Mwanyoomanga luli bwe nnalinga mu ngalo za Ddaani, nazze nkyuse. Manya nze David Waddimba, ndi Kalagala wano Bulemeezi. Nga nfudde nditwala kyali Omukama, omwebaza ebirungi byantonedde amagero. Bwe yampa obwongo ne bweseranga amazzi, era awo embeera siwummula mba njiya. Ate nno jjukira bakyayuna ekyo kifuna, era ng'obbabala mukeesezaawo obudde. Naye nno jjukira kyatatodde kikuwa, ne bw'oweewalira omala biseera vaawo. Ekigambo ekyo mu luyimba olwo mwekiri. Totodde ssente olabidde bwereere, ate n'ogira ki bwe tutagenze mu maaso. Kwegamba mu budde obwo abantu baatugayanga olw'ebintu ebikozesebwa bye twabanga nabyo. Nga balaba baali bamanyidde endongo emu eri, naye music yagenda akula. Kaakati nga tetulina nnyo bikozesebwa biri awo biyita bantu. Olw'ensonga nti tetwafunangamu nnyo, mwagendanga okubala ssente nga si kye mwafunye. Olw'ensonga y'abano ab'obwereere. Endongo gy'olaba nnava buto nga ngyekwanyiza era ne ngiraga nnyo obunyiikivu era amaanyi. Twalinga ne munnange Mabirizi John, ye yawummula emirimu gye nsaba emirembe. Nze ne nsigala nga nkuluusana nnyo ntwaza, nali mmaliridde okufaanana endongo eno. Oluyimba olwo twalutegeka bwe tuti, kubanga lwali lwakugamba nti batulabira obwereere. Ng'era tutandika n'abalabi ab'obwereere abajjiridde nze. Tuzze kulaba Waddimba, tuzze kulaba Ddaani, kwegamba abo nabo ne babeera awo. Ne muleetabo n'abaana. Mwazze babiri na mukyala wo n'obwana n'ebirala n'abantu abalala. Kwegamba omuntu omu n'aggyirako abantu nga 7. Ne munno bw'atyo bwe twali mu gurupu. Kaakati olwo baba bameka? Naye ebyo byonna twabiraga ng'abalabi. Tugamba nti tuviiriddemu awo. Baganda bange baagalwa ekyama ky'ensumulula, basinga mwakikweka ku kotogera Uganda. Mulinga be basotola so bangi bafuna amadiguli mu bitali bimu. Ebbanga lye nali ewala museeyeza abazungu bye nalaba tebinnyumizika. Omwoyo gwange guno gugira ne gudduka ne gugenda mu Sweden. Tegulwawo okutayira gugira Geneva mu kibuga. Linnya nga bw'alinnya ku stage, oyinza n'okugamba nti oluyimba lumu tusiibule abantu. Kuba baali ng'aluzannye aluyimbye kuba Ddaani Mugule Ssalambwa, ne za Muzeeyi Kakumirizi, Kinyoozi, ennyimba bwe zityo. Egundi Sulaiman Mayanja Basiraamu bannange, Ssebadduka Fedro, ng'oluyimba olikyayimba ky'olabira ddala awo. Ekisaawe kyayongera okutukkakkanako kubanga kati olwali bw'oyimba oluyimba nga bwe nkukubidde luno lwe nkubye, teruliiko muzannyo. Kwegamba omuntu akula alaba bulabi, naye luli twalinga mu muzannyo gino nga kusomesa. Kino bwe kiba bwe kityo omwana bw'agamba nti kati Wamala alina oluyimba yalutuuma Maama Nabulya. Oluyimba nga buli muntu ava mu hoolo ng'ategedde. Naye bwe twajjawo emizannyo gundi mu sisitimu yaffe mu kisaawe, gamba abantu balaba bulabi n'anyumirwa luyimba n'agenda nga temusomesezza. Yes. Zeidan bwe bagenda e Germany, be yagenda nabo era ab'omu group, Namuddu, Muwonge, Nanteza. Zeidan yagenda okudda yagitulekera. Rose Nanteza. Baagitulekera nze ne Wamala ne bannange abaaliwo. Yagenda okudda nga yalimu ebituli. Bye tulina okusasula zino mmotoka zino biki bino biki, kubanga amaanyi tetwalina gali agagooli, kubanga abantu baatubuuzanga Ddaani aluwa, nga teddala tulina ebitundu bye tutajja kugendamu. Kati ne tuba n'amabanja. Mukyala nkulabye olinga omusere, yani yagambye nti nnootambula, y'omwana obwana naye akuyombese, omwana owange mbadde erawo, omuntu anyiiga abaako wakoma, naye ggwe onyiiza osusse ebendaba, olinga agamba nti nno muzaaluke, ng'ate sikisobola mugugu gye nsula. Bwe tuva mu ntebe twasooka buli muntu n'awummula. Nga ffe ntebe evuddewo ne Kakumirizi bona tekyagenda, Matiya Luyima naye Super Singers enafuye. Kati Sebatta n'alumirirwa omutima n'agatta ebibiina byonsatule, n'abamu abayimbi yabajja mu matendo, ne tukola gurupu awo ekwaperandi ekibuye nga we tukolera practice. Kati Sebatta n'atugatta Ddaani, Matiya Luyima, Muzeeyi Kakumirizi, Vincent Muwonge, nange Muzeeyi Kalali kati Sebbanja, ne tuba ne gurupu ate yasituka. Bannange saagadde kubakisa ennaku ezaakayita nafunyeyo amawulire, lwaleero okwekujja nga mpakuka nsobola okubalaba sikulwanga mbatima. Goberera oluyimba lw'ennimiro y'okubuganga gye yalujja, ebyo byebyo sijja kulombojjera nti kino kino, naye ennimiro y'okubuganga y'erimu obubaka bwonna obwayawulanga abayimbi. Yonjo gy'ogamba olinako ebbaati lyo, naye nno omukyalo olinga limu eddalu, y'omwana obwana naye akuyombese, omwana owange mbadde erawo, omuntu anyiiga abaako wakoma, naye ggwe onyiiza osusse ebendaba, olimba ng'amba nti nno muzaaluke, ng'ate sikisobola muziro gye nsula. Mu budde obwo waaliwo gurupu ez'amaanyi nnya, nga waliwo Matende ezze baawukanye ne Super Singers, Ntebe gy'eri, Kabuladda zze Dingi. Awe bw'oba muyimbi n'ogenda olaba ku kivvulu kya banno, okomawo n'oga bwe kiri bwe kiti, bwe kityo, naye nga twegombanga era ne mukola gundi nga kyokopya eno. Bwe nnyimba nnyimba abaziwulira n'abafu bozigula, neekubira sayidi ey'abakazi bwe mbeera nnyimba. Ensonga eri nti okuva mwattu lwe nagezaako kubo, nayimirwa nnyo geemu oba abakazi mmwe muli mu kyawo. Buli alegako atenda abaami muwaka n'oba si kyo, ekituyaayaanya ki mu bakyala ne tuwaayo ebyaffe. Balina zaabu awo we batudde buli alina eppeere, si wa muzannyo aliko akatundu engeri yakeesanyusa. Kwe kutuwuuba nga batyo abaami temwegaana, wabula mujjukire nti nno b'abakyala tebakyasaaga kati. Bakabeera akatono nga kasiiwuufu obuguluka bambi, bibeera bya misana bwe buwungeera ebaayo abatala. Situiti zijjuddeko abakyala beewalula abalema, bayonsa baana kati bannange ono kirasomba. Era basajja ffe ffe tusooba ne tubalinnya obugere, tubalampa bunnyabo bwewalula omukazi ng'ali luno. Amazima kituufu nnyo ntikkiriza omukazi oba adigida, adigida akantu ako ka bbeeyi katagaza basajja mmwe. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala kulikodinga luyimba ku Plan B Records. Tulikodinga ennyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo.